kati ze bebe kulu simukwano gwange ne bwakera nayogera ki nabanetode bakimanyi nti oyo simukwano gwo era tayina ngeri gyayogeramu kintu kyonna nga mukwano gwange buli kintu akyogera nga mulabe wange kwali ku wall of enemies bebe kulu kwali kukisaye mwali mubali line hapo mwali namutimba ku kipande kwa yazingana ko bunene yazinga ko bunene ye kapiteni wao mutimu ya first seven kwali okwo bali banne bonna bakasolo bani nabateeko okwo bonna aje ulide mukwano ko kasolo kwali kulai kabula ye kyatule milioni anangoda mukwegu yotuntu tukumanyire lero tweguye nga tuntu muki twatupikamu omukambulamu bwaffe ate omuntu alina balabe benga basinga bamwagala obungi mu Uganda otulabe tuba tutono bwetu tinenga twewa importance tuba tutono bwetu tyotulabe kizibu nnyo okuba n'omulabewo nga amazima mbulamu babadde important era mulabewo abaddewo amazima badde tono na mmere wuwe oba tono na mukka wuwe newoolwala sigwotegeeza newoofiirwa sigwotegeeza sigwobikira tuba tuntuntu nga tuli omwo mu nsi twepaatiikamu twewedde twewa amaanyi wetutusanga nofoto tuntu tukugamba nti gwe twali muntu wali tuntu tonawera kuba muntu omuntu aba n'obuntu gwatanaba kuweza buntu wali tuntu gwegenda naawe kutwaza nyanga nembwa tubagadde omulembe guno atuyagala kuleeta muzannyo gwo lete nakani yafe kubanga nange ntandise okukyuka abantu abamu batwegobako bokka nga tetuyombye nabo naye nolaba olinga ffe tulina n'abantu nga yakwegobako tayogedde kutunuuliza zalawo ntunuulira amaaso wogabegabega tunuulira ng'emmere gy'ogenda okulekawo anafuya nga nkuwa fakiyo nga nkwata lino abembi abasinga bonna kingi bakyokuggulako entalo kuba akimanyi wootandika nzandi siina nnyo lwali ffe gye twakulira teri nnyo nno lwali olwo byakawuna nziruse noonya paka wona nfuna tebyaliyo ffe n'emizannyo gye twazannyanga giruyi yalingamu okulumwamu luyi aje wagulyako omuzannyo ogwo ogw'oluyi talina mukwano gwaffe nga empisa twazikubira 100 okitegeera naye nga oba akanoga 100 nga tolya kunyonyola mpayo ebibiri wasanga nga babivuukavuuka oba ku luzzi tolina gwe wagambe kulwana naye ne bisaza olukolobozi kale alubuuka ekiri ne kibuuka ne kikute tonnayomba naye waddangayo ng'okaaba ninge saa kibuusa olukolobozi kati awo nze we twaddukiranga ono omumanyi omutegeera bulungi King Michael wuuyo atuuse ku Serena Hotel mu Kampala nga lumu August musojja atumye King Michael Coronation Concert shinze mutwalo 15 emmeeza y'abantu 8 ya milioni 3 King Michael agenda kuba endongo lukoba ku lukoba hit after hit ekidongo ekitagenda kusirika okuva lw'oyingira okunyumirwa okutali kugere okusanyuka obulikiddwa akabayimbi ba best be bonna ono dancehall star mujja mumwerabireko alina stamina alina momentum alina style oli ye King Michael wakabi muleeta obwana bu munange yakuba yanzi ba sente nange sazira banandi badde najja dawolai kati gwe werese ndalurabe King Michael Coronation Concert ngalumu August ku Serena Hotel hategekedwa Supremacy Lounge orona wagirwa Faisal Safaris KCB Bank Club Governor Catalina ne NBS Television. Ladies and gentlemen, ndine Frank Ntambwe Balukeza era nga yatuze okubalaga products affe ya package y'abasajja. Eno men's package. Ono Shalom Oil yayongera ku size. Abasajja abenima mu size nakendeera nakula size yakendera romano kwema maza. Ono Shalom Oil akulagira ddala kyogenda okubeera nti ekintu. Ono 5 rounds and above. Nga wembanga maze era mpira unje soka siddamu soko none kubere soko nkwateko soko kazanyise ono yakola. Oyunga buyunzo
nokolo mwetololo kola ya kiproitichi ocho katone Shalom Power strictly nga na week elections tochafuna morning elections na mo buzibu zokato kagize bwe kati mone bizibu ne Shalom Power ali ku 0705 27 1973 sangi wa kisasa ku da Village Mall je tukole amafakala nkawe detatu Frank Atambi ono amita Shalom oile kifanyi akusiga kifanyi kyecho kifanyi kisofu sawa sajja abali yabenyoma mu size nakwesa ku masturbation yamanyi gakendera size yakendera muko simanyi nali munene ne kati bintu byakendera Shalom oil nayongera ku size abasajja ndaba wano kuliko buwanvu kuliko nti it increases on length and size ayongera ku buwanvu ne ku bugazi wano bwata ayongera ku omuswane kubanga guli solid nga guli gumit. It stimulates blood saturation. Omusaye entambula yagwo nnyo abikolera ddala. Extends sex time. Era ayongera ko ne kakadde bw'omukwesa Shalom oil ono n'akadde akongerako ko bwotwala mu nsonga z'omu kisenge. Increases growth. Ayongera ku akuza. Promotes secondary development. Okula twongera ku size kwa 0705 271973. Mukama wange. Okay, ladies and gentlemen, nze Shalom Haddad Kawesi okuva ku Shalom Health Service doli abasajja erisange bwentinda outside ku Village Mall natona tuka ku Ndundu Complex oba okuva ku simu yaffe 0705 271973. Ndine wine balukeza da Juggernaut ya Encyclopedia yesebo kasomeko ono abayimba muse 5 rounds and above non-stop kibashitegeeza nti emyetololo 5 nokwambuka waggulu ngatoma ingo ate oyungira muli asajja amba ina challenge bampeza message Shalom mwemba maze sidamu kuyimuka infuna obuzibuzibu mu mazanya nako nduna kubere soko nyonyogere twakola 5 rounds and above ebya bigoba basomere muko byakola prolonged ejaculation ayongeza omalo tambulo sigalo kyatambula erectile dysfunction asajja bayina obuzibuzibu n'okuyimuka kuba saluti nga munyamu obuzibu mu nsonga za maka 5 rounds and above yabikola. It boosts sperm count. Ayongera abasajja abamu sperm ntono enkwaso zo nga ntono wazaala kati omwana akyabuze olumu amazinga agabusinga bagakola bulungi nnyo. Male fertility abasajja mazzi agazaala agakuyamba kwenye sperm mobility 5 rounds yakola. Restores manhood nerve damage. Navuza obusimo obubera bwafa nga amaanyi gakendera mu kwema mazango kwesa ku masturbation. Long term and powerful results. Bikolera ddala okwesa lumu paka alla lwali kuyitambulamu. Improves blood flow to penile tissues. Omusaya gutambulira ddala eno omusajja ne gubanga saluti bw'ogikuba dde oba omaze osigala okyayina amaanyi. Ngaka amaanyi nnyo. Kali ku 0705 271973 sangibwa kisaasu kana delivery mu nsi yonna. Chichigwa! Hey, Paso Festival! Abanyamusale n'abanyamukako muko w'amawuno aguse n'omwana w'omukana tinamu. Chimanja ekitalya mmere kibeera kimanja. Muyinibase inembalala nga 5 Septemba 2026 okuyingira kugenda kuba mutwalo byepe emitwalo 2 golula emitwalo 5 ate platinum yakakane eminyeto gy'abanyankole gyona abayimbi b'omuka ayibambe mujaba w'ekitiribita lili paza lunabe okuba w'eshongororo kati ngambe tenikulanga kulala yunibase inembalala nga 5 Septemba 2026 yelili Paso Festival. Welcome to Sham 256 happening with Ugamba. Kaswe kigambo it is happening. Mwenye ku Sham 256. Kingwe twasemba ano twalina basapline abatwali mitwale 2 gyaba subscribe twazize mitwale 5 ku YouTube gyaba subscribers. To progressing wakonye zike nakonye zike. Twali funye mpola. Onako lwaleero tuli nakawuka tukyaliddeko King Saha ne tata wange tata Nifa ali kazibwe kapo sitatawo tata wange tatawo kubadde nawe majema olwo luniganiga mbolo kuba oli omwana gubayita Nifa omwana omuwala mbukati mutabani wange n'abatata oli omwana wuwo ani Nifa batandikire era kuyita tata mbuza tata Salomu omulabyeko nti ekitawo mbadde nayo sikyavunanyizibwa sebo okokotogera era gwe obutatikkayo ku sente enkalu atwaleyo ku bintu eri abaana beeri
gwate ngo yagabikwa bivuga kifura nenge emboko 10 zazinkutte Nira abana bali tuli mu kamera buli kitwogera hano kigenda kusigala on record Chobanze negendeza nyuma ngenda okwogera nze ngendo making sure nti ngambo yo mulabe wange nga mulabe wange ngomwetegereza nze waka abana bange nswa no muchawa ngandaba tampalanidde ko bulungi mulabe wange oboyagala kwalanireko ajo kawuli champaka chateeka era omwana okuzuula nti musaayigo akuwalanirako balabebo ate omukyala era watuuka kugambye omwana kachimbuza bebano bakula bagamba nti abaana be wagunti tebagenda wagunti naye nga nekye yakola kitawe tebakimanyi tewina kumanya nze wange talina kumanya kye bankola nde waka kasitankuleta nenkutimba nina ekisenge omwo kasitandeta akafananyiko nenkagattako soogera baba tegedde ofuuka ng'omugenzi mirundi yagamba nti abantu kasawala banga mu kukuwerekera bisiza mu kalyango k'emmanyi muyigeyo enemy war buli muntu mukubiriza okuyigeyo enemy war mu kisenge kyolina okubaawo n'akasenge nga gwe famire yo totawana ginyonyola bakola ki oyita kifaananyi n'otimbaawo ne bamanyi oyo kasita mutabagana ononawo bunonya kafaananyi ng'okajjawo kubanga tunyonyola emikwano tunyonyole famire tunyonyole ki tuveeka nga tubagambye tugenze kunoonya webalaba tetukomyewo na sente akafaananyi kemba ntimbyawo mumanye bebezinze mu byenfuna byaffe fe tuwalana mutuweemu ebiseera famire ewere tuweemu ebiseera famire ewere mugira mutukulakulako entalo muwalanira ddala Salomo otegedde. Njenyagadde ka enemy war akuketaagisa. Buli muntu mwana nakulanga akimanyi. Ekifaananyi akirabawo. Yes. Njoyogonde wambwa. Bw'okijjawo nga mayamwadde. Tetwandibadde we tuli. Muzeeyi teyandifudde ku myaka egyo. Ennaku tetwandigituuseeko naye abo. Oba were 11 ng'omanya first 11 ng'opanga endala. Abalabe first 11. Abo bonga baba. Abo bakambwe nnyo. Bayina omwo. Anti aji yagamba wesonyiwe ne tosonyiwe aji bwagamba bayina omulako mama abamu mayiti bamuki amaba atugendako abamu era tubasange eyo usanga bagamba nti yali akutawanye na Ajumani kali were fujjo ly'amaana likimukola Ajumani era Ajumani gomanya abasajja batujogedde yeyo ogende eyo ngogenze kunoonya sente otukene bagamba nti kuno kuliko chief nekyembuuza nekiraki nti omusajja yampitako bwati atya ne magamba gali ngamba oba ayita balala kuba ekyo kikola gw'omanyi kwotamanyi teswa mukola bwoti ngamba tayogera oyinza okugendayo n'agamba mbadde ngamba oli nogwe noseera nokaninda ayite nengamba najja kumala kwogera linnya lyange omusajja namusanga oluvannyuma lw'essaawa ngezi ng'agamba mwematirira kwani olwafunye agoogera tubasanga ng'eyo era wavaawo nga maze okwekalakaasa mbuuza bali kumpi yaani oyo akolangani nina akatabo kange mpandiika enemy book abo nabo mbawandiikamu ne mpandiikako nti Lugonyi Anthony from Kitugumu bwenzire Kitugumu mbabuta Lugonyi akyaliko ogenda okuwulira nga bagamba Lugonyi manyi yakolali bamutira ngamo Lugonyi Katonda yamutwala kubanga gwe neekengera ku kitundu nzirayo era gwe neekengera nsooka kupimamu watuule ku kkono nga nfuna wembodama ku ddyo tubasanga ng'eyo ate abantu abatera okulaga obuyinza tebatera kuba b'amaanyi baba mugabanyiza ku buyinza obutonotono baba babulabe nnyabo osanga ng'oli mukambwe manya yakabufuna
baba babulabe omanya yakajja osi mupya ayagala kakasa nga tatamboko ne piece tu osi nga tatamboko omanya osi mupya osalude ku kitundu abako n'abakyala abafunyeko obuko abatandise okuswala okwo abatandise n'okuba ku ngatto abaluddewo ku kitundu naye omupya mboko mu ngalo yaba amanyi nti kange ekitundu kimala mulemerero golanga naye agitadde nagamba wano tewagendeka nenga mupya andi buli kitundu kirina ow'embazulu oba ab'embazulu bagamba waye kageta ko kaluddewo emyaka gijo nogamba nze kenzize sigera kulekage okalekawo waliwo omusajja oba olwanya ennyo kavaawo ne kadda wali omusajja yagamba nti ku kyalo oba ogenze ku kitundu oba ffe bina bye tukuba endongo obanga onoosulawo osooka omanya kuno omubbi waako yaani gyogenda okubira endongo olina omumanya nowandiika n'erinnya wansi ani asinga okulwana ku kyalo okwo abantu babatera okubeera omuntu akukyala batera kubanga kati ate wemutambulamu n'abavubuka nga omanyi nti tutambula namu n'abavubuka bongerako n'ekyokusatu muwala kyasinga okugaba kubanga batono babagenzeyo wasa ate ng'oluusi abantu gye batera okugenda eyo masanganzira badda basanyuse ekyo nakyo ekibuuzo kibaamu mu baniga era bwe bafuna chansi ne bagwa ku kitundu nga kiwerako 10 ekigabi kolo akabozi kaba kanyuvu mu mmotoka nga badda banyumya mboozi olaba nga bonna basumagiriddewo omanya ekyalo ky'abakodo tewali na mboozi enyumizibwa naye osanga ate omuntu nga kolo lwazze bana batera okutuma abantu nga babatuma abawala yakatuuka osobola okunfunayo ku kiwala mba muyinawo kasoya jeni gyali ewa bwe kyoba omanya kakati oli kyavanga simalaya nnyo n'omubuuza owokolo oyagala waki onodde nkyoddemu munyumye agamba simalayo manyi kyasooka okubuuza olina sente tanayogera bbeeyi gy'atunda olina sente ng'oli amukubira bbiira muyina wano Shalom muvubuka mbuumuoloba n'abato abakyalina obudde bwa luutu ennya ategeka esimi n'ofanyogo gaawo n'enkoko bagikyusa ekisambi Shalom ng'apimamu nti bbeeyi sente mmeka nti 4 nti sha asabe ebifi 5 ave ne muzannyo ekyo kimu asaaga ng'aliire eddala kyanca kya misana kyaggulu Shalom mudigiza obulamu naye mwana munyumirwe ffe twali abavubuka ennyo neera twali controlled twali nga mmwe ba anirule mwaligida nnyo kingi nati ndigirirewa oninako ebyafaayo nti nasakata endongo yawali nze mbulamu mbaddemu naye ndowooza oba biseera byankwatamu nga nina okubaako binkwatamu kati emikyakala egimu nange ngiwulira ku makya banywedde miliyoni 4 ningamba baani abo babandakako mu bifaananyi ningamba Katonda wa ffe tubeera mu nsi ki abanywedde 65 naye Salomo manyi nti baartist abasinga ng'omulowooza bakyakadde tebakyakadde bakyakazizza abantu gwobeera ozze kusanyusa abatudde eri bali mu kukyakala abamu bakyakadde enakyalwange yangamba yakyalwange yajjanga ansaba endagaano enzikule bwate nnumangako naye omuyimbi nga alina enziku abamu bakyakadde sebo abakyakala embeera yo mbyenfuna eri etya owaye abamu era kisinziira gyovu omanyi sente zino nazo sente nazo tezirina mukwano gwazo wofunamu obudde n'osanyukamu afazaali osanyukamu okusingawo n'agyevuma nga yagenda mu bitandatanda obirabe waka tina bibikaddiye yagenda mu bintuntu bidomola byakyatsi tina mu bintuntu biri awo byonna bya plastika birieko ekikaddiwa kyokya oluusi ogiryangako sente ng'ekyali live ogigidanga mukko nze n'omalonkamula wano ndimu ebyennyanja oba mmeka nze nsanyuka yange ndya fish ebyennyanja emitwe giri muno kuba nze ndya kiramba okufiiringa nti ndidde engege nze nakulira ku mwalo tompa ludda kiramba nze nga wafumbye akenyanja kamwe ku kyemisana tompa
Mbate osale ompe ekya wakati. Odde mu kuyombera omuntu. Nze ebyo bintu za magumba ebyo nga ndiddeko katono ku kyennyanja kuba nwana nnyo nago nga nuuneka obuwoomi. Twakulanga sebo n'ebyennyanja by'oluviiri ebyo biraba. Oluviiri lw'ekyennyanja nalwawulanga nga buli lumu nga ndwawulanga olaba nti twaliira wamu. Nalujjangako akakookoowo manyi lulinga akakookoowe. Bona bakazi bateekako. Akamu nga nkanuuna ne nkateeka eri nga situlo ne nkwata akalala. Ekyennyanja bwe bankirya nkijjako awuzinga oyinza okwewuunya. Ng'oli ne baba bamutenda ne badokita amuga ekipange. Aba takyasobola. Kubanga nsooka n'enkirumaaluma enkwawa ezo. Nga tokyasobola tegeera mikono giriwa, enkwakwa ziriwa. Ne nkikwata mu mba n'enzooza. Nze mpomerwa fish. Era kyaliwa nga gy'oli eyo wenkukyaliranga. Fumbira ekyennyanja kiri fresh si kya fridge. Nga kiramba. Nyo kiba kinene kitya gwe tofaayo. Tega kazannyo ku TV gwe ndeka nfaafagane nangede. Gwe tega kazannyo ku TV. Gane ekyennyanja ki. Emboozi agikendeeze. Osobola okulya ekyennyanja. Ebiwoome eno bye byolaba bye bitubeeza mu nsi. Biroberayo n'essuubiri ekinaakuwoomera omanyi oli mulamu. Omulwadde talina kyaba ayoya. Gwe bwe lwokeera ng'olinayo ky'ofiiringa nkikuwoomera manyi oli mulamu kirye. Bwe lwofiiringa nti buli kiri ku nsi tokyagala sooka osabe essaala ennene. Oba mu lugendo. Kya bulabe. Nze era nnoona nnyo bunaku okubaako kyenjoya. Lunaku. Bwe ndaba tewali kijja nga neeyoyesa. Gwe kennyini. Nga ngamba nalyanga kiri ku Lwokuna. Ng'ojjukira. Kati gino emyaka gye tutuuseemu ne ka timetable kalungi ak'ebyendyayo. Kuba buli lunaku olya. Kalina obbaayo aka timetable. Etonziza mu kinalidde jjo. Wanje. Bwana tegulade ku. Waliyo entula, waliyo ebinyeebwa, waliyo ebyennyanja, waliyo ebijanjalo, waliyo ki. Awo nakamenya emba 5 zokka. Waliyo ennyama. Waliyo ennyama. Ennyama y'embuzi. Ate ennyama yo girabe eyo. Nze mpozi ya mbuzi nenze njanye enkoko okusinga. Enkoko ensingira ennyama. Akakoko nsinga kwagala kana akaganda akafiri kaako. Kyokka kendi ako naye kaba kalangu. Nene kakalangu. Banti bukula. Nkalya. Kakula katulugunyizibwa ne kakula ne kasiba ennyama. Kabwaganya yonyebonye. Nze enkoko sina na buzibu na nzungu. Sirina buzibu oba boloira oba ki. Nze nalwala ekigambo nkoko. Oyagala nnyo enkoko. Njagala enkoko. Yanze ne mbanta. Olaba ne bino betusoosowaza nti ngande wooma nnyo. Nze ndwa okulaba enkoko etawooma okujjako omufumbi. Olinga amanyi olunga akatungulu. Ngamanyi kola ki? Ngamanyi olunga akatungulu. Amarineti nga bulungi ako ne kavaayo. Teri enkoko etawooma kebe buloira. Ekituufu. Ng'ekintu ekitampomera kiri kimu mukene. Tumwagala. Saga no kuba mufumbira awo. Oli omuntu akaluubiridde. Twayawula. Tolya byannyanja bingi. Ebyennyanja ndyako kimu. Anti ebingi. Kasita bisukka ebina. Tolowooza mbali yalidde byennyanja 2. Bwagaana. Ate ensonzi. Ebyo mbirya. Gomanyi ensonzi Salom. Nje mamba. Ensonzi ngirya kasulu mulya. Semutundu mulya. N'ekimbala nkirya. Nkolongo ngirya. Gwe buli kya mu nnyanja ne goonya. Bamulya. Kati goonya balire kya nnyanja kisolo. Kya nnyanja kibayita goonya. Buli anti kiba mu nnyanja ky'ekyennyanja. N'envubu kya nnyanja nayo ngirya. N'ebirala bingi ebindowooza byendya bisinaba kugwako bugwi naye nga mu nnyanja omwo mu ebiri. Toyinza gamba nti byonna bye naakalaba byendya. Onotya kulya saaka. Tulidde ebintu bingi no nga tetubimanyi. Naye nga abiguza aseka ng'oli ku TV ogamba si kiri ekyo. N'aseka n'agamba kale nakimuwadde n'ejjo. Yalidde ku goonya nga tamanyi. Goonya nina kyaliwa ng'agifumba awo ku gawucyo. Kinga abantu babuuza nti endiga ku mmotoka ziba nnyingi okuva mu kyalo. Naye teri bukya ya ndiga. Tuzirira waka. Bwe bagipangako akakira k'embuzi awo. Neba naye. Kakwata mu nnyinga awo n'akakwasaamu.
N'okubeera nga weddira ekintu ekiwoomera bakwetoolodde balaba. Nga weddira ndiga. N'enseenene. Weddira enseenene. Kati weddira enseenene oba onkoze bubi mu mwezi gwazo tokyala. Simanyi enseenene teziba na mutima. Zimanyi zirya ng'enva. Omutima. Enseenene teba na mutima. Eba nagwo. Kati ab'omutima bakola batya? Gujjikamu. Anti ogw'enseenene ogulya. Tubatalya gwe kuno. Kati baweddira mutima ssebo. Naye munaye tubatumirako ab'omutima. Buli kintu mu nsi oyimiriramu kati olina kwagala muntu wa mutima. N'akusomesa bagwewala batya. Obutagukombako mu bintu ebimu. Munseenene mu nswa. Naye kati ffe wano tuli tusabula emitima. Ne mu nkoko ngutunga ku lutyawo n'omugi. Naye kale mulimu ebintu ebikyukire e Kampala King. Mu kyalo saalabako muntu mukulu ng'ali ebibumba by'enkoko. E Kampala bamenyana agamba nfunira bya mutwalo n'ogaye. Kati musajja mukulu kikaaki. Kati ekibumba ky'enkoko kiteeka ebbali. Wone we batunda babuyita batya bukoko nkulu bwokka. Sala wano obuwowoolo. Ebintu bina musebo babyawula birina gye biri mu bungi. Buli kyolaba mu butono gy'oli. Kampala muno ne bagula hoteri nga enva mayenje abantu bakuno bagalya. Ngagenda kuvaawo. Amayenje aje. Anti gwe kola restaurant ogamento ofumba amayenje. Ne supply agenda kujja kugamba nti kilo ogitula mmeka gwe. Wana Uganda gwe kyosuubula supply ajja kumacha. Ng'akirina. Nawe ebbeeyi eyimiridde. Ate bano otandika leero amayenje olaba nze omunoonyi w'essente mbala kutudde edda olukiiko ne bannange ono tumuggyeemu tukyezaffe. Tugamulete. Wakiri agasooka tugaleeta n'otuweza agwe okubiri tuga tukyanoonya. Waba osuude kati tufuna kati kira 2. Ebiyenje obuyenje. Ezo zibeera nnyingi. Nsooka n'enkungumula emigaati mu buli nsonda mu nnyumba n'enteega mu ekisaawa. N'essaawa omanye ejjenje. Ogamba jjenje biyenje. Ejjenje. Bino bikaaba mu gundi. Ejjenje lye twakwatanga akawungeze. Ngategedde ako twakookya. Mu kituli osimba eno ejjambiya ne kitomera wano n'okijjayo. Nkitegedde bulungi ejjenje. Neriwooma. Nnyo. Lina n'akawoowo kaali ekizibu kasanga ewalala ng'olyokyeza. Kyengende Kampala n'okola hoteri ng'enva ejjenje. Ofa ssente. Mmotoka zipaakinga awo. Naye balinonerera mu masiki obamanyi. Alira yeekwese. Ekirungi basooka kyevuma wano. Abasebo bali ejjenje, abo bali amayenje. Yeeyogeza nga atagendangayo. Naye ng'aba yabasangayo. Bulijjo King tulanga nga 14 Kololo. Tugamba kololo nga tulanga tuli ku seeti. Naye tufunye chance. Otuyiseemu tukatubala nnaku wabula nnaku ntono nnyo. 12. Tugende e kololo. Twagala tusiige ekifaanyi ku lunaku olwo. Kololo egenda bbeera etya? Olunaku olwo ninze bantu bajje tusiige ffenna ekifaananyi. Tiswa kisiiga bw'omu nga tebannajja naye nsaba bafaani baffe mujje tusiige ffenna ekifaananyi Shalom kino kyali mu kwogerako. Kubanga ekifaananyi kisiigibwa biwedde. Bagamba nti kati kituwe kati. Naye nga nsaba Allah nebaza baguze tiketi. Ate era mbasaba mweyongere okujja mu bungi kuba tiketi nkyalinawo tiketi emitwalo 5. Nakola tiketi mpitirivu lwa nsonga nayagala buli muntu afune tiketi. Era mujja muba munyami nga temundyaza amaanyiza zonna ne muzikola ki? Zitwala. Tubaagala nnyo, mwebale nnyo omundi guli omwagira Haji Kazibwe Kapo. Ekintu wakiteekamu amaanyi. Omulanga gwaffe mwaguwulira. Tubasaba ne kuguno omulundi mujje tugenda kubeera kololo tunyumirwe ffenna. Mbeetegekedde bulungi nkoze rehearsals ezimala ate ng'egye tukyusizaamu ku venue tujje tuteekewoko a new vibe. Mbeebaza nnyo bakyali bange abampagidde. Mbeebaliza ddala. Mwebale temujjanga okwo. Ate naawe agenda okujja ompagira akyali eyo nkwesunga. Nkwesungira ddala. Tiketi weeziri ku Joystar Fashion zaawo ku Hamu. Tiketi weeziri ku Papazi Sport e Makindye. Tiketi weeziri ku Kings Sport Entebbe. Nange kenyini nnomba nazo. Sesuirayo gwa naggamba. Oyita oba ozirina. Manyina okupakinga ku baboda ne bagala leero wali ayagala oba nadde enkya. Eri kitunzi mulungi. Nyini mufiya akwate wawunya. Eri kitunzi mulungi. Nyini mufiya akwate wawunya kubanga oli aga akusasula gya kulabe. Kati ati wakulaba ko nga akusasula afiirwa ki.
tuwali buzi ngoba tulina kyofiirwa ffe tetwajjira mu style ya myepanko tesibera style atambula oyambadde masiki usibera style fani wange mbeera muyimbi we kati swa muvimba ebyo era nze bankuba omukono waliwo n'abankubye omukono mba ku Masaka dwadde mu taxi nembaguza tiketi 2 buli muntu muwe obudde kubanga times waliwo n'oli ng'agamba lwendi kusanga nakigamba ng'ate wali kigamba mazima kiriba kyetaagisa so mwena mbalinze mbeesunze mujje Haji Kazibe kapa abagunda abatabampe tunyumirwe endongo wali Shalom tunyumirwe endongo eyo kwolwo endongo yo girina bannayuganda nze mmanyi nti basasula nnyo omuntu akoze ebirungi tusaba endongo girina tusaba bajja tunyumirwe bannange enze saha waabwe teri saha mulala enze saha wammwe ngera mubaddenga tusuubira endongo eno egenda kutandika saama engeri gyeri nti abantu abo bali okwo abatulaba webanyamba ne bajja ne basula nawo mu kasiki tugikeera bukeezi so webawera amangu tutandika mangu so mbasaba mujje mangu fwe tubalabirako tufune obudde bungi obunyumirwa kasala kange ndonge simulukirawo tukala kunyumirwa taata kyoba manya ngenda kuyimba obulago bukutuke bonna webajjira kasaba nga bakedde tuli beeteefuteefu tusumula busumuzi Haji Kazibe wali oli ayinza okugamba King nze nandiyagadde okujja mu ndongo ya King naye King side egyaliko ebyobufuzi eya struggle y'abantu nze sikkiriziganya naye awo nange njije mu kivulu ekololo manya sifaani wa King toddamu namuwa budde ono ayita bawagezi nkwagala naye abo kati ate akalamu kano sikaabwe kano kafaani wa King saha typical fan oyagala Uganda ne music ate oyo oteekawo embeera don't come Salomo bebaziina baako be bayita bebaziina babaako be bali mu kkoowoola abagenda okusaala bokka sebule muntu ffe tutambudde n'abafaani baffe nno ewatali misoso ebbanga okubagina tandikira ku lonki ya mulirwana tetujja ntukubagundeeze tuyingidde awo mwana gwe tukubye biribiri sho zonna zetuze tukola tuyita bafaani baffe ababaagala era bafaani baffe tubebaza kubanga ebbanga lyonna mubaddewo okwongera okulaga nti tetuli ku bulimba kyetuliko kyekituufu naffe obutedawutinga oba obutatudawutingisa mubaddengawo namutuzaamu amaanyi netugamba kasita tulina mmwe kasita oba ne Katonda nabakwagala buli kimu oba ogenda kituukako kyoyagala nekakube kufa oba ojja kufa bulungi wali okufa bulungi ne bagamba awe talulumye oba Salomo ekintu kiri okyogeddewo Salomo oyagala kufa otya sala njulya mbaka tuliki obadde olina nteekateeka efo etya yakubanga nebasineme kuzuukuka awo nyamba nkiriza nkutuge ate mbasebase King waliwo ekintu saa kyobuuziza mu ngeri manya Salomo kyobuuza mu ngeri enkyamu waliyo omuntu nga twawukanye endowooza mu byobufuzi okitegedde munne nga ate oli muyimbi nnyo eyo nno gwolaba twayimbira akayimba nti I may not be your friend tontunulira bubi but I'm not your enemy kugamba naawe kyolaba okamanya akayimba ako bakaita not your enemy ali okosa okukasakingako basiri mukwano gwo nate siri mulabewo waliwo omuntu nga si mulabewo naye nga tuli mukwano Shalom nsi mulimu abantu ngaffe mulimu abantu ngaffe nga twagala nnyo abantu batwagala nga tukyawa nnyo abantu abatukyawa nze newoba nga wankyawa nga mbadde simanyi lwemmanya lwentandika bwabanga akukyawa nga tomanyi naye nomala okitegeramu kati ono yankyawa lwentandika naawe okumukyawa nza nokulaga gwe tomanyi kukyawa gwenza nokunkyawa nga onkiina ate gwe noyisaawo nenkukyawa ebituufu
Munsi muno kati nawe tutunuulira tuze tuli hamba eri buli muntu. That means tukoze mikwano miki. At times zikitutwema n'okumaintaininga kuba miki mingi. Kati ate bwe mubaamu atagukutte bulungi ate kikuyamba osigaza bali ate kikuyamba n'okumanya value eri mu bali kasita waba wakutyoboola kikuyamba okumanya value eri mu batakutyobola bwe tuhandolinga emikwano. Kati ze Bebe Cool si mukwano gwange ne bwakeera n'ayogera ki n'abanetodde bakimanyi nti oyo si muki si mukwano gwo era talina ngeri gy'ayogeramu kintu kyonna nga mukwano gwange buli kintu akyogera nga mulabe wange. kwali ku wall of enemies. Bebe Cool kwali kukisenge mwali mubali line hapo mwali namutimba ku kipande kwa yasinga nako obunene yasinga ko obunene ye kaputeni wawe mu timu ya first seven kwali okwo bali banne bonna bakasolo bani nabateeko okwo bonna aje ulidde mukwano gwo kasolo kwali ku line hapo naye kyatulya miliyoni anangoda mukwegu yotuntu tukumanyire ero tweguye tukumanyire ero tweguye nga tuntu muki twatupikamu omukambulamu bwaffe. Ate omuntu alina balabe benga basinga bamwagala obungi mu Uganda. Otulabe tuba tutono bwetu tinenga twewa importance tuba tutono bwetu tyotulabe. Kizibu nnyo okuba n'omulabewo nga amazima mbulamu babadde important. Era mulabewo abaddewo amazima badde tono na mmere wowe oba tono na mukka wowe newoolwala sigwotegeeza newoofiirwa sigwotegeeza sigwobikira. Tuba tuntuntu nga tuli omwo mu nsi twepaatiikamu twewedde twewa amaanyi. Wetutusanga no foto tuntu tukugamba nti gwe twali muntu wali tuntu tonawera kuba muntu omuntu aba n'obuntu gwatanaba kuweza buntu wali tuntu gwe genda naawe kutwaza nyanga n'embwa tubagadde omulembe guno atuyagala kuleeta muzannyo gwo lete nakani yaffe kubanga nange ntandise okukyuka abantu abamu batwegobako bokka nga tetuyombye nabo naye nolaba olinga ffe tulina n'abantu nga yakwegobako tayogedde kutunuuliza zalawo ntunuulira amaaso wogabegabega tunuulira ng'emmere gy'ogenda okulekawo anafuya nga nkuwa fakiyo nga nkwata lino abembi abasinga bonna King bakyokuggulako entalo kuba akimanyi wootandika nze andi siina nnyo lwali ffe gye twakulira teri nnyo nno lwali olwo byakawuna nziruse noonya paka wona nfuna tebyaliyo ffe n'emizannyo gye twazannyanga giruyi yalingamu okulumwamu luyi aje wagulyako omuzannyo ogwo ogw'oluyi twalina mukwano gwaffe nga empisa twazikubira 100 okitegeera naye nga oba wakanoga 100 nga tolya kunyonyola mpayo ebibiri wasanga nga babivubukavubuka oba ku luzzi tolina gwe wagambe kulwana naye ne bisaza olukolobozi kale alubuuka kiki ne kibuuka ne kikute tonnayomba naye waddangayo ng'okaaba ninge saa kibuusa olukolobozi kati awo nze we twaddukiranga awo ndaba awo we baatulabiranga nga tukkirira ekindi okumpi awo kyembaka ne tukwata eyo nzire sato giyuziza naye olina omusaayi ensali nga mwangu kujogera manga mbuuyo akomyewo akaaba wuyo muganda wange wenda akubuulire maama ate abadde ki bw'onnonya omuzadde tuddeyo bazadde baleetanga ewaffe nga ate batukyokozeza ogera byakucyokozeza tazza ne muzaddewo mbu wayasiza ekidomola nebambuza nga kukoze eki naye gali bwe mu nsi mwalingamu abantu nga ffe nga toyinza kwogera kibi waka ne bakikkiriza nga nakikola ddi ng'era nkizzeemu ddi nvaako bye wanjogedde gye biba bigwire teri byakuloopa gwe tewawabanga sayina anti kati saakolanga fujjo okwo kuwabawaba kuba mu byosangasanga ffe twasanganga incidence wansi ne wayiro ku mupiira ng'oluusi mwe mwagenza okuwakanya so si bya buli lunaku nze nali nga muntu gwe bagamba vaawo ne nvaawo olinagamba vaawo nentambulira naye enkula y'abantu bwe batyo gwe bagava vaawo n'avaawo atakyokooza
bwatuuka okunyiigira akunyiigira abakyokoza oluusi bo tebanyiiga bamanyi bya bulijjo tabikola akunyiigira anyiigira ddala ate omuntu abawa ebitiibwa ebigambo ento yegundi n'ogamba mutegedde ali n'atakiibwa ekitiibwa ate nga gw'omwadde ekitiibwa kye n'abizannyiramu abasajja batuvvodde naye Allah gyali omanyi Allah gye bakoma okubboola gyakoma okutyako ekifaananyi ekiraga nti gwe bavvodde ennyo ate bwenkola kino abantu bakutyako nnyo olukongoolo buli afiiringa nti afunyemu otugezi yakazuuku kayagala kuwabula gwe nga yakafunamu otugezi oli eyasiriwala edda banne ne bamuleka ku generation eri naye mbw atayagala kuwabula nze nange gwaliko ndiko ebizibu byange mwana sagala kumanya bimukwatako bizibu bye ate yalaga afa kubinkwatako ate si mutima omulungi kubanga kyangu omuntu okufa kubikwatako mutima omulungi olwala omusujja yabeera akubakuba amasimu abasawo bagambye eki so tubalina abo naye ffe wetuba tunulira abantu we batyo naffe tukanya gamba baana baffe famire temubalangayo kantu mu famire mubawalane alifumbirwe wagundi nange ebbanga lyenkuze mbawalana neyagadde tegeze mulikolagana nabo ikasi nze mbawalanye ndi bulungi kati mwesenga kabatane mukwagana baleeta empalana mu byokusaagana naye nze ngirabye naye tulibawalana emyaka 10 tuli babulungi kyaze twabafiirwa kati mu katabo k'abalabe okubeera abalabereesi katugira tuba naabo osinga okubanga tolina mulabe gw'olina tolina yadde omulabe kyeza saa alina kyangenze kyenkutte kati mu kiraamo wano ng'owandiika abatagenda kuziika beetaagawo wammanga nnyo atuwulira ekiraamo tebakiwakanyi omusajja n'ayimirira n'agamba be yagamba obutabeera ku mukolo gwe be bano ate n'abikkula olupapula n'abisoma ayogera yakwata akanalike ala wakuyambanga botagala kuziika ne bakusooka okufa oyisanga omukono mu maaso nga gw'otaagala bagambye akutuse anti bali make mabega fe abaganda tuli make mabega w'oluggi bajjayo enkumbi n'okalakatayo enkumbi 3 n'ogamba era nnimi gwe omuntu agenda n'agamba gundi oyo ajja gweddalo kati gwe oba oyagala gwe omulowooleza ekyo nti ye agenda kuweeyagala bali mulaba emiyami kulaba gwe abakwogedde era nange saalangizaayo akapiira oli kyakusabira ensi kazannyo esaalayo embi njikuddizanga kapiira nawe neekuddira negamba waayi nga tonagamba nze kugwa ddala gwe woofa ovaako n'omugaba byonjagaliza byenkwagaliza nze ndaba woofa naawe netusobola okweyagala nze nga sinaba kuba byonjagaliza nekinge obusiraamu busomesa ekyo obusiraamu busomesa okusonyiwa ndimu nze nina ddiini 2 obusiraamu n'obuntu humanity era ke kitugatta n'abamadiini amalala obuntu butuyambako n'ovaako mu busiraamu no understanding nga munno ne waba n'enzikiriza ye olagira okusonyiwa naye obuteerabira nakyo kyabuntu kibina gwe n'owolituuke wa Allah nga tolinayo mulaba ali kunyiigira aligamba ebbanga lyomaze mu nsi gwani gwe batasobya bonna bakusanyusa busanyusa gwe buli omu akusanyusiza busanyusa oli musiru ovudde mu nga tolina mulabe yenna kibi nnyo waakiri ofuna ng'asimbye okujooga ekitini n'abeera wangi aji bijogamba muntu mwezi aji otegedde ekintu ekyo kati ekintu okikwata bubi nakugamba naganze ensonyiwa nesonyiwa nesisonyiwa nsobola okwesonyiwa okutegedde sala omusobola okwesonyiwa obutajja nze osobola okunkola ekintu nze osobola n'okunkola ekintu ngolowooza kinene nenkuzonyiwa nga ndaba kitono ate nakukola akatono nze kati kisinziira nze osobola okwagala okunsobya nga gwe nagaana okunsobya ng'omukazi wali waleko ne mukazi wo nga ayagala okukunyiiza naye nga gwe wagamba gwe tolinyiiza n'emikwano atimes we tugihandolinga nti nze waliwo ekigambo omuntu kyanjogerako nga ate agikazi bwekapo waba yakinjogeddeko nkiraba nga jjooko kuba mukwano gwange omulala wakyogera aba njoze aba mmanyidde nga njogerako ngaani mukwano gwe yalina okusaagirako mukwano gwe yalina
yateekeddwa okufuna obudde obukunyumyako ng'ayagadde oba budde ki oba kuloose buloosi oba omulabe we tateekeddwa yadde n'okulowoozaako kubanga olwedde omaze okusala layini oli mulabe lwaki talwana n'akwerabira ate alina kyakulowoozaako mu bulungi gwe otya ng'omuntu ng'alina mikwano gye naye ng'ate biddakika yayagala kuwabula mulabe we kati mulabe we abeera nze gwayagaliza ejjana gwe nga n'emikwano gyonna egimetodde nze gwayagala ngende mu ggulu ye emikwano gye gigende mu geena oba akupatanya nga ye kimukolera okwogerako bw'aba alina kyayisaawo n'ayogera ku King Saha kati nze komodite y'ekyotera ddala ddala batagudde bintu biri e Kampala eno bingi ebyekkololo ebyokunyumyako ndi bwerikyotera omuntu eyakulira entindo onyumye kuwa ekyotera oba togudde oba ogudde yekimukolera mukati nina ekitambula ne bwe siyogera batayinza mmala mwezi nga togedde ku King Saha gabo kimanya abo ne baba bajje waffeeyo bajja ne busanitizer mbu olutukwatako nga beefumirira mu ngalo tetubaagala faabo batta obuwuka mbu batta obuwuka kali oba bali tulina obuwuka bano nakye ffe gye tuli olutukwatako nga weefuuyira sanitizer otunoonyamu ki sigala eyo mwesiige ebiwalagi mu ngalo mwesiige ebiwalagi mu ngalo baswaba omanyi sanitizer walagi yennyini 99.9 kati ebifo ebimwetaaga biba tebineetaaga nnyo ntigendayo nnyo ebifo nga ebyetaagisa sanitizer nnyingire nga tebineetaaga nnyo nkoma bweru omuno gy'okunywano ng'otaddeko masiki aji bulijja awera ndaba nnyenda ezina agamba ku show yo wakuba freestyle naye agala kuba freestyle nga 14 kololo nkutegekera ani aji byogera omusajja onterewo omuntu ntuma omuntu yenna walukaga ani gwe mankutere mu maaso awo mukalakatemuko aji tukutere wani aji awo ndete suga jajja omba mujjemu ani gwe mbankutera awo gwosereke nkyatandika omulomansi nga jje aji bateeke wani aji ogera tuteeke wani awo nzengeramo mugamba ku simu agenda mungamba ku simu ate wanajja oba ate malo mwogera ate wanajja abale agaane okujja mugamba ku simu kati tulwana ku set ne King ebintu babiranga bano abali befuula abagezi nga baagala okuwabula King mu kyakoze kirungi aji kapo abira bootya ebiruwa gwe nze njagala nchallenging eyali ayagala okumpabula apeeyo lipooti ze newe bayapi wano ngali mu 10 erisooka nange ndete kuzange gwe yali awabula King agenze ku mutima gulongo naye nga babasasuliranga coaching musomesa ne bamulekerayo 10 alabirira omwana takwata mu bicaafu abaana abo beyagalira ku masomero takwata mu bicaafu nana muzizi kwata mu bicaafu bamulekerayo 10 ebyana beyagala ebyo era enjogera eri yabiremeramu olaba yogati omusanga mita yogati era amuyita sebo negguna yogurt called yogurt gwe oluzungu balisomesa ku masomero takwata mu ttaka balikanga yoka kasente koyo omusomesa alaba omwana buli wadde wamugoberera kumbe balunda muntu kutujjamu kati senga King yonna kulukira ku maciro 14 ng'oba oli awo nga tonyumya mboozi yeye yaba oli awo tontekanga mu bintu mukyalo omuto mumanyira naawe naawe bamu ku kitiibwa kati ogambe mbu oba oli awo ngazze asooyo ono omulala nyumya ekirala mbadde manyi ani ajaluna gambye omwenge mubi bw'ate kandye ku mbizi oba musiraamu kikaaki ajawo ng'omunyewa mbozi kijoliko Salome kabafu bawumuleki tojja kitegeranize mbozi kijoli mirembe zakitegera kanyeganyegamu bakyali baako mbombaddize embozi ekuwedde nabakwaba abaniga mwana ndi eno gye banfiiririza mbonaabona kati ye bamanyi ye bwamanyi kati gwegenda oddayo omugambe ndi saa tumusanze eri n'ekyokulwaliro otamanyi oba nakifuna ogera bakasolo ng'agamba oyo musobola mbozi yamwe tennemye aja oli ku seti embozi yamwe kale
aji mukwano gwange kyusa ku bibuuzo mbuzi kijogenda mu mukulu tonambuuza mpoomerwaki oza bafani bange baganya okumpulira nga nyimya ku bakyali abo buli kaseera nga watwogera ku ebyo oli musajja munankyukakyuka oli president Zimani bwotunulya weekend ewedde baleeta Dr. Kizza Besigye mu kooti n'azirikiramu kyali kibi nnyo maani abantu awamu naye balaatiramu yeezirisa si bya ddala omanyi mu nsi kyotalabangako gwe abatakirabangako oluwadde mbogamba nti tekiriiyo kubanga tokola ki tokirabangako nze sijajinga pain oba yalijjo oba yaliiso oba yakutu oba yalwala oba yalubuto oba yamutwe anna tamanyi bulumi bwa komera mbaddeyo nanti bumanyi gwe no walingiza nayo bulingiza gwe bakusibako mwena gye mwali eno wansi kubakusiba nako wayingira muri lyogera n'omuntu nga ali mundabirwamu tebayinza namuga nti mugende wali mwogeremu era walinga agenze mu kyalo nodanga wayise wakabanga akatono kyalo omutubeera ngawo ne webala mbasibe wetugambanga nti banaye abasibe bafete niwetegangayo naku lwabasibe togenda tojjanga walingizaayo naye bakyali baffe gye bali mwana ono yakoma ku reception y'ekkomera nga balwadde nga ate mu bulwadde bwennyini nga basibe nga mu bulwadde bwe ne gwe bamulaga nti omusawo oyo yabakujjanja batamwesiga asigala ku mutima tawunye kati incidensi ya Dr. Kizza Besigye enyiiza ne waba gwe omulamuzi omugamba kino akuddamu kino ate naawe kenyini ku bwongo kimanya akufuulinga ze sondooza n'okwettira mu kooti ate nga n'abamusiba baaliko mikwano gye abamanyi omanyi muntu ng'omanyi alabira ddala atunuulidde munne alaba ensi agitegeera kifuula nnenge ate nga akimanyi nti agitegeera mwalaali kyalomu ekikubisa omwana wo kibooko kwata kikopo nayingira nakyo ekinaabiro n'olwo tokiddangamu kubanga oba okimanyi nti ekikopo akinywereddeko kyayipaka lwategedde era akimanyi nti ekyo tekisala genda eyo omuntu yenna omuyivu akimanyi nti omulamuzi alina byatalina kwogera abamu tebabitegeera kuba si bayivu bamugamba jjajja asazeewo ati n'agamba Allah bw'asazeewo naffe tulina oluusi bwe tugamba nti Allah si yasazeewo ono yasazeewo Allah tannagera ono ali mutugerera nga Allah yageze ekibi bwe ekityo ffe twamukola ki ekyo nga nsalawo ya muntu sekinnoomu gwogamba omuntu asobola okunywa omwenge n'asalawo n'ogamba nti era Allah asazeewo kati Salomo abantu bonna bagamba nti Dr. Kizza Besigye yeezirisa bagambe bwe yava mu kooti yatwalibwa mu ddwaliro ly'eruzira prison bwaba yali yeezirisa tebakiba mu Jeruzalem ne bamulifaalinga emulago kitegeeza kikakasiddwa nti ali bubi kati gwe ng'oyogera ebifaanagana bwe biti kinga alina kyayogedde wali abali makomera nga basibe nga teesigana musa nabye vidiyo ya Sam Mugumya akavidiyo ako akaaliikinze abaana bonna abasinga twogera nabo batukubira nakubulira ekimuluma nakubulira ne treatment method eriwo nagamba munsabire kubanga by all means nina ku meeting eyo treatment naye simanyi gyegenda kunkomya kati gwe kasita kikulema kuimaginingamu mu bulamu bwo then kijja sigala kinafu ku side yo kasito nakiwa obudde bungi n'okirowoozaako n'ogamba naye kyali wange oba naali mu pain ekikaaki kijja kutuukako kikwateko oba obuntu kingi bwaggwa mu bantu humanity abamu ng'abantu baggwamu abamu ate ng'okuwona kukkiriza abamu ate si bangi batono naye balina amaanyi abamu sajja kankubira ne kanvumaavuma jjoozi awo ne kagamba gwe nteka kulawudi nteka ngawuliriza music nayogera ebikankakanga ebinene bweti namugamba naye gwe musajja gwe gwokubidde omumanyi nayogera ebigambo bingi nyonyonyo ebinene bebiti nemutunuulira bwendi nempuliriza eddoboozi ly'omuniga nemugawo maze
Mbwa kale. Mjija kesimu. Kane sikia ni ngamba ni kati unamanya akubidde mwana muto gwakanga kanga. Kati simutegedde naye nagwe nasanga ananda go busungu nja kumanya yoyo tujja kwetomera emitwe. Wadira mutegene gwona osanga. Nzengojo kuntugo ina okubashwa omumiro kuteke wala. Naye bokukwata. Yatsina ndagano na Allah tigundi ali nduga. Naye mulekera. Tomulekera. Muneno n'ekinafu kitta. Anguvulire yakantu kamu dunia muno. Kitta. Fe manyi lwaki wegendereza abantu buli muntu wanyiga bubi. Ate buli muntu wanyiga omuviira. Naye tutekinga nnyo obusungu bw'abantu for granted most times. Muntu wanyiga omuwuliriza. Obusungu buvudde wa? Bwe wawuliriza omuntu ng'anyiize kiraga nti oli ready for reaction. Kukimunyiiziza. Birota amatu eryanyiize kikulaga nti ebimunyiiziza byandibanga gomu kuba bireese ebinyiiza omuntu oyo. Kunafu ekinafu ekintu kinafu kiyinza okutta ekyamaanyi. Kujja otomere olowooza ente n'emmotoka ki ekisinga amaanyi. Baduleva bafa ng'atomedde ente. Ente nesigala ng'ewonyera naye ng'egenze. Ne bwefa naye ng'efudde naye kibaga nti nfudde naye. Ngoja bagikumira olumbe. Agamba kufa egundi. Ewuwo babakubira amasimu. Oyinza bajja butagamba nti endala ku faamu nga baziike. Naye nga gwe yatomedde ente. Bali mu takisi bajja kuziika. So tubadde olunaku lwe tugamba King nga teruga kukoma kulanga bulanzi nga 14 Koolo. Ne tugamba katwesitule nganze Shalom kuva ku Shalom 256. King bwe tukubira tuwa interview tuwa. Oli mukwano gwaffe. Mubifunamu. Tufunamu. Kyakabe mwana. Kyeyongera ku. Nze manyi mwana oba mutukolako bukozi lugambo. Simanyi bifuna bite ebintu. King otwongedde of course interview tuteekayo. Abantu balanganya ffe ba sponsor tufuna sente. Ne tubwe tuwayo ku sente. Nangamba yange nga Shalom Kawesi kaneekwate wano mu bagamba akasuka lyaba nalyo. Nange ngule King ticket za sente zino. Nga 14. Shalom olesa amazike wano. Nange ngule ko ticket. Ngole musajja nnyo. Tulabenga ate basebo ne banyabo kano kakwate ghetto. Shalom atuguzeko tiketi za mitwalo 5 si zino saa 5 zile 5 King. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Iba naye chana kino katonda. Nange nekwate. Chana kino katonda kiyambe bana yakikuumire sente. Olabo mpadde ekya 5 nsaba atogaggawale. Njalaba ku sente ezizitowa. Nange kangule yeza abiriwa. Haji kazibe kapo na yanyize. Baganda bange. Kina ekibulu bakiyita tondeka ekololo. Tuli ku kikoko totondekawa ekololo. Nsime nnyo banaye baganda bange. Nsimidde ddala Shalom. Nawe nja kuwagira wasadde. Mwaka gujja inshallah. Tubale balina okusonda ku mukolo. Toli muyimbi nti kibulu nakuwagira. Naye kati nange we nebalabala sijagamba nti nagula coffin. Sikyakabi. Nja kusonda ku mukolo gwo. Era mukashalo mu njagala obeereyo ng'okimanyi nti ono alina okukola omukolo kubanga tutandise. Mneka tujje. Tube tuza kukwata kantu nga tuzze gula ticket naffe tube abamu kwa tume kulanga bulanzi. Tuzze kwata tume kulanga bulanzi buli kaseera. Naye kamera yo bana yo. Naye kamera tuzze kwata. Tuzze kwata. Mbone agambe eyo kamera. Kamera. Nga tunanyumyamu embozi. Tuza kujja tugende bugenzi bwetu kyo. Tunyumyamu kakabozi nenga okunyumya King ekisinga. Okunyumya kintu kikulu. Bana yo tugitegezeza abantu. Tugezezaako okulanga. Mbadde abantu abali eyo ngezaako bayigiriza ekigambo kunyumya. Era kamba wakalowoozo kano nga sinagenda. Ekintu kunyumya ddagala. Oba badde tokimanyi gwali eyo. Okunyumya ddagala nnyo. Okunyumyako n'abantu bo. Tubera waka n'otugubalira banno. Siba feesi muli waka. Gwoli wawaka osibye feesi otugubalidde banno. Noba wetendeka kubayitira.
okunyumya kulungi nnyo wakana abantu bo kirungi nnyo kikuyamba otegeera ebiruma banno kikuyamba otegeera obulamu bwa banno butambula butya ate nabo kiyamba banno okumanya ebibyo bitambula batya bangi banyigidde abantu tebabayambyeko naye tebabagambye kibatawaanya nina abiriyo ng'agamba Shalom si muntu mulungi sinza kubanga ndivinga n'obulamu bwenti naye nga Shalom tamanyi olivinga otya to engage nze naye paka wali so okunyumya kintu kikulu googana okunyumya nawe abaana bo bali kutugubalira n'otegeera nti kyalinga kirungi okunyumya n'abaaliwo ebiseera ebyo so mwegiriza okunyumya bamu olwali awo bakiri tulimbe naye tunyumize yeno omusajja namwagadde nnyo ono ani emboozi za Kabaya nazaagadde emboozi za kojja Kabaya omanyi oluusi tubeera nnyo mu mboozi ng'omanyi gyeraga Kabaya yaleese emboozi nga tomanyi gyeraga naye ogitegeerera gyeraze emala kuggwa omusajja mwagala nnyo mbeerako ze ondaba wano nze njaganya ebintu ebinyuma yanya ebintu ebinyuma nga tebina kye bigwa birumiza yenyumiza biwozi nge saagala lwali lwoli yadde bisesa naye nga ojerega oli ng'olina gokkakkanya njagala olwali nga gwe nyumya ku mbwa eyaluma ente nti nayo negiruma gwe nyumya ku bintu ng'ebyo enkundi yamira kino gwe nyumya ebintu ebyo ffe tujja ku kati yalina akantu ke yanyumya akansesa nali nfudde mwe bali ku mukolo oba lwayirumbe ng'okuyingira 10,000 ng'okufuluma 5 kali kanzise abantu ne beewola bafunanga ne looni nagamba nti okolerawo ennaku zino ndi tuli kulumbe nga n'abalooni baba comfortable nti eyo gyali akola ajazireeta musajja gwe salaamu aleeku kojja baaki yakutumiddeko kojja Kabaya wamma ku baggaani ffe kwetuli wetuyambe ekintu kimu oli wakubuuza ku byobufuzi kyotayagala sirika tuyokyezanga eyo ezo mboozi zisse bangi nga badde alina direction gyagendamu naye n'alaga nti nze mbitegeera bulalaka bwe naakola analysis bajja kuntegeera ffe tetulina gwe tutegeera Kyagulanyi tegeeza oba tolina kyomanyi gwali eyo ffe abali mu kamera sirika temutuwabula temutuwabula tugenda kubanja tutya temutuwabula tubanja tutya temutuwabula tunyiiga tutya temutuwabula mutuleke bagera kutugaffe mutuleke twenganga omulabe Sajja Kasolo yanzitire sente ali yadigidda bamumpeereza buli kafo wayingira empulira ennaku nga nfa olya nga bamukusoliddeko gobanja si ono wagamba gakwagana omusajja atuwe sente zaffe kali babeera bamanyi tugenda kufa agamba katumulindeko yafe banatukyalina atubanja nayize naye Salomu yanzikiridde kyokka tuzze ffe naye andeesi betugambye tujja nangambe mulokayo gireke wano jalugende bano bola abaseetinga ebbanga lyembamanyidde kubaka kati naye Salomu omanyi babeera n'abantu ababiri egwe akubuuza mu maaso gange akuntimbe ng'oli wali mukwano gwo nnyo ate nga ze sikimanyi naye agezaako kinguza nti nno oli wano obanja Kasolo naye tokinguza si ba mukwano kugambe si ba mukwano oyonzize naye oyo beemanyi byanjawulo beemanyi mukwano n'okwemanya beemanyi era sisuubira nti amanyi ono yasemba kulwala ddi mukwano gwono yamanyi temutumikisinga don't mix abantu abamu tebanywa mata mulimu buugi bulimu mata Shalom obusungwe buno bwempulira obwawulanga ku busungu maaniyo bagiteebye mubuzibu muddira obusungu bonna ne mubukompeyalinga obusungu nga bateebye maaniyo si bwempulira Kasolo buli nga bateebye maaniyo butono nnyo kubonya akufiiriza sente zo umulozi obusungu kwenganankana ffe tusirika busirisi kubanga atayimuze Katonda bakubyeyo akaama n'ogamba kubanga naffe ssebo ku nsi tuliko naye tukimanyi nti gyali tetuliko ku lwaffe gyali mungu gyali
ate judgment day eya buli muntu teba wala ensi yekyeyongerayo naye buli muntu judgment day muli awo manju lwalumunga yetuusa gwe baleke batumbire ebitiibwa bingi nnyo naye buli gyoyambuka manya oba weyongera kutabirisa emba y'obutono ojja kubaka akatabi akatini eyo ogera kunsanga ewandese wano nga ntudde ndya kikajjo n'ettabi eddene nga vvundu era bajja kudda nali ansange wansi weyandese nga ndya kikajjo wansi weyandese wali ekyotera nga ndya kikajjo alo atusaasidde ffenna kwe tuli ku nsi tuli basajja tekuli mukazi okitegeera naye obutunuulira omuntu nga ye amaanyi wagafunye agadde akujajjatte iyo gamba Allah gwalina amaanyi amangi oli w'amaanyi totujoze n'amaanyi gonna g'olina naye bubbiddeko otutono batunyigiriza nnyo bingi osirika n'ogamba mwana tumanye ebintu bingi osirika n'ogamba ize n'osala yeswala ffe tusirikira eyo naye bwe tuba twogera ne Allah twogera byonna wano twogera tubumbirirako ate Katonda tebamulimba oyogera kikumuli ku mutima kuba nakyaye bakimanyi kisajja kyange kikingizale kiriwa naye kwandibadde kukisalira bandikisalidde netugamba nti kale kingizale ayingidde emyezi gye ali mwezi gwa kusatu kubba nga tebamusalira gwe oli mu kulaga society zale gyawangaalira nti n'omuntu ow'omugaso bamutwala oyo mwana si muyaye gyawangaalira naye kati olw'obunafu bwa intelligence bazze babagambye Shalom mutujju mumukimye ng'omuki temubuuliriza obaga nti mutujju kola okunoonyereza kwatadduse onoonye okifune oli bagambye mukambwe nnyo mutemu nnyo omwambule tali kwadde ekinoobule talwana ne Salomo omanyi nti ku makomera gonna agasibirwamu abantu tekuliko lizimbiddwa ku mulembe guno Shalom kimanyi nti fenga abantu tugenda kwetegeka mu lunaku lw'abasibe fenga abantu tugenda kwerondanga mu lunaku lw'abasibe mu kalenda eyo nga just tusabira ku bannaffe abafiiridde emida abakyali emida kubanga system ate eri rooti nnyo eyo nti batwala omuntu n'otunula ku ssaawa yo n'ogamba kale kaninde zina 24 ezigambibwa mu kooti 48 zibagamba mu kooti mateeka nyingi ezo 48 sawa nyingi ekyo nakyo bakirivising kwe kooti tebanzigale ekooti ebanzigule baloya tebalina mirimu ne bajjagi tebalina mirimu tukkiriza tugaane bwe bagamba nti kooti ezituula si zennyingi ennyo era ogendayo olaba nga baba paradinga tebabawana budde kubawuliriza bbanga ddene gwe otunuulira omusango gwe bonoonerako ssente ne bavuga omuntu omu muzzanga mu kooti emirundi egiwera 6 ne bazimba n'ettenti naye nga bwe bagamba komawoko kati ogwagoninga baguliza mangu gwamanya okero ne bazimba n'ettenti nabe guno gwe bawulidde amangu guno ne babawana milioni 2 e Masaka awo siraba nga musango gwangu wanga guno ogwe mwanyi guno ogwe mwanyi ogabanya ne babawana ettenti babadde milioni 2 gwayanguye kyokka tulina ebizibu ebyekutte ne lwaki tebatwoleka nga batubye bawoza engineer twamugobye batwoleke kubalidde sente z'oluguudo olunakawuka tubategeere bateekewo ekifaananyi kya engineer oyo afwende yimirire ogambe nti gundi ne gundi be balya sente z'oluguudo lwamu lwenakawuka ffe mulyoke tubeeswalize mubatwoleke ayina oluguudo lwaffe mu lubuto tumutegeere tumuyiteko tumanye kati oyo ekolansi waffe ye kolansi wabati yamulya olya kolansi gwe tugenda oyitako gwe kolansi waffe kati nsi ki gye mupulaningira ebirungi nga temukkiriza babanja birungi ebyo bye mugiplaningidde mbadde manyi kyokwasaleko kanso nteekeddwa kigibanja gwe omusolo okwata engineer n'oŋŋamba nti omukwasizza miliyoni bakwata biliyoni 6 ne basiteeka ku kkubo eriva e Masaka okugenda e Butukula 86 kilometers plus 16 kilometers eziri e Maria. Ba engineer lwaki mutumbula ebbeeyi y'ebintu ensi yennaku gye bajja ne batumbula ebintu kati nze omusajja yasomako oŋŋambe kilomita 86 nti zaakolebwa e biliyoni 6 mba ngenda kubuuza
kale katugabanyemu kilomita 86 tuzifuule 10 kyogamba buli kilomita yakolebwa ebilioni 6 buli kilomita ya bilioni 6 fa bazimbye nako abamanyi ku mitayimbwa abamanyi ku sementi walakomba kijotunyo gaba ne bajinkwasemu ni lwaki ebintu bya gavumenti bifaanaga bintu bya bulijjo tibifaanagana omuntu omuwa ne bageesoma gavumenti yerizimbye ne bakulya ssente z'erizimbisiza anti agenda omuntu yalizimbye essomero lya bwannannyini omukubi w'omwiko wa gavumenti ayambula suuti akuba omwiko tulina n'abaana abakuba emiko tebaagala bawa mirimu omukubi wa suuti waakuba omwiko webasasula emitwalo 3 agenda twala obuwumbi bumeka oba amazzi batabuza petroli nga musenyu sukaali oba bazimbye mata kisoboka oba bapanga migaati si buloka toyinza kitegeera sukaali gwe musenyu toyinza kitegeera kubanga ekyo ekintu n'okukyogera obwogezi mu bantu kiswaza ffe abamanyi abali informed abasomyeko kilomita emu ekolebwa bilioni 6 dayo revising olwo kusenze bazimbye essomero olwo oluguudo lulina swamp areas mmeka okuva e Masaka kutuuka wali Mutukula temuli yadde sirabangawo na bridge tulabye obupande bonna tewali n'obwalinga buliba bwa drying up bwonna feeling up ettaka sesa kuba ensi ebyamaguzi byeyongera okujja abantu bagagga wale bafenga balinamu kantu bakubasuubule ensi ffenna tugenda kufa naye kibi nnyo okufiira mu nnyiike tugenda kufa naye kibi nnyo okufiira mu nnaku ng'olina ennaku ekutudde ku mutima nga gavumenti ekutte engalo egaanyo zita ffenna tulye kilomita zizo 86 okuva e Masaka okutuuka e Mutukula za bilioni 6 bajja kugamba luno lwaffe luno ate lwali ebilioni bemeka 2 mpiji nakawuka mpiji Kisubi ebyo bintu bigenda kuzingamya bingi nnyo ebirungi ebipulaaningibwa singa sente eriibwa teriiko follow-up ate ng'eriibwa mu bungi bwetyo olwo oluguudo lw'e Masaka paka Mutukula tetuyinza kuweza bilioni 10 nkulaliraganyabo nga lubadde lukolwa muntu nga bya bulijjo teruyinza kuweza bilioni 10 bazimbawo buliji mmekaawo bagenda okwetaaga emitayimbwa giri ebigambo nyenyenyenye ate si byagazi ya kkubo nti bagula bibanja sigamba lyekkubo erisinga okubanga naye babagula bibanja bya layisi ate lubaddewo siga nti no bali mu gaziya naye waliwo ekintu ba inginiya naye inginiya yaba ne sentolooza yatumbula ate kati kankunyonyolee n'akalala gamba nti wano ogenda kusaninga weziti wano inginiya manyi kyakola kati ono wa wano waffe wano inginiya amala okusikayo sente ng'afuna grade nga zitandika okuwaata siti inginiya asayininga ne gavumenti contract nga bamusasula after emyaka emeka 2 kasita atandika kati inginiya wafuna sente ezo ez'okusasula after wafuna contract eyo ye abagamba nti wano mbazeemu nga wakolebwa ebilioni 4 nze nina ezange entandike naye munsasule nga wayise emyaka emeka 2 kati ng'oyo atandika kyakola akwatayo akawumbi nga kamu n'abeera okwo ng'awaata emyaka 2 negituuka gye bamukolaki nebazimuwa ze bamusasula ne interest zakozesa n'afisa amagoba baneetaaga kibooko abantu baffe abamu bafudde tebalabe ku birungi naye nga bakulaga byasasulwa dda nafa tabirabye teri kuwunzika mpoozeka ki bamukuwunzikako naawe mpozi wetandika okuba emotional owunzikaani teri kyetuwunzika twogera mazima Shalom buli muntu ali mu kitongole ng'alowooza akola afollowing up kitongole kinne ng'owoofiiringa nti ekya finance kikola kitunire ekya judiciary kyekikola abantu babundira mu makomera kitegeeza nti gwe n'ekitongole kyo naye kinaba kikola ebituufu kiri kigenda kutta ebibyo by'okola abaana basiba omuntu ebbanga ne bamuta n'omutunuulira boyiwo nga ne bwatandikira tulabawo ebyokulonda byaggwa dda abaana babalwisizaayo makomera osirika n'ogamba oba kanninda enkya
baka ninde wiki ejja baka ninde omwezi ogujja ani agenda byogera nze nyinza okwogera gwe notantegeera naye nga kubasiba ani mukwano gwo nze nyinza okubayogera ninako ebikwano so ebimu tubyogera n'osirika n'ogamba mutwe tukoze nabbanja kale bantu baffe nno bennyini betumanyidde ebbanga sigamba nti mulimu gwe bajja egindi nti gundi omulabidde ebbanga yali akola n'omulimu guno yali muntu mulamu bino byekola bwekozi binayagala kunyiga banne kati ffe tubitunulira oluusi n'ogamba kino kankyogereko sirina gwe ngenda kirekera kubanga we naakimulekera naye n'atakikola nga tosigala ekyo kyalema Salomo osiriikiridde nkumanyi otya nnyo ebintu ebikambwe ise naye gwe kyobamanya we are not happy and we are many too sad omulimi si musanyufu omuvubi si musanyufu omulunzi si musanyufu kubanga eno mu ndongo tufa omulunzi ng'omunyigiddewa oyongeza amafuta owa kasooli ayongeza alunda enkoko mugobe mu bizinesi anti waliwo ekintu kyenneewuunya King waliwo omwana ayogera ekintu nga balabanga ekyokusaaga Salomo kiro ya chachu ya 12 kiro ya kasooli ya 7 kati kiriwo ekyomugaso ku 2 bino chachu kakuta akava kasooli ate keke ebbeeyi ku kasooli so byebyo nno Shalom man amba ntunga 14 14 tugenda kukyakalamu olwolumu tusanyukengamu emiyango tugiggulawo ku makya tugenda kuggulawo okuva eggulo limu abaagala akasiki mujje naye pata entuufu ya 14 na ticket yo in time get your ticket in time grab a ticket no waliyo nno omuntu yasula akasiki edda n'akowa nnyo n'atalaba mbaga yesunga nnyo embaga ng'ajagadde nnyo n'asula ng'azina endongo y'akasiki baazuukusa omusajja ku mbaga ffenna nno bitutuusengako yalaba mugole ffenna bitutuusengako ng'olinayo omukolo ogwakunyumira n'ogamba nakwebaka ku 5 golaba okonya 7 naye nga ate omukolo gwanca engero mayiriza gw'ogambye okuzuukusa gwamusooka okuzuukuka gwamusooka okuzuukuka ate ng'ozuukuse leeti nga naye ali mutulo mwakooye ozanya ni gwe n'ebintu omuntu ate obukoowu tebabunyonnyola wokoowa ng'ovuga emmotoka otaliko okulaba ebintu ebisalaasala obukoowu babunyonnyola nno naye nze kwendabira omuntu duleva omuntu avuga emmotoka nga yeebase kasagula endabula n'afulumya akakokola n'atandika okuyeyereza buli luyimba oluli ku leediyo ampisa bubiye nange nekukwa nengamba omusajja ono nga si muyimbi bulijjo ayimba omuntu dreva awuunawuuna manya alina kyabaka waliwo eyanguyira kati ate nze bwe mba nvuga abali mmotoka ne bebaga nkuba hampu mba minozuukukamuko mwana temundekera nsinzeka omugenzi Mpuuga yanguya twali tuva Mbaala ng'avuga loole ya byuma ewa Budwe n'enzija naye ng'atudde mu maaso omugenzi Mpuuga bali bamuyita Mpuuga ng'abeera Kinoni kati Mpuuga avuga okuva Mbaala yasiiba ali mu bakazi tuvuga tutuuka e Kammengo n'anogoka eno kuseringi n'agwira nzaali eno okugwa basaabaze naye Katonda alina amaanyi tetwatomera yanogoka okuva wano n'agwa eno ne mugamba Mpuuga n'asiba ne mugateeka wabbali ogira weebaka kasa tusembedde kati omuntu yenna kasaba nga yeeyereza ennyimba aba yeebase afulumya akakokola afukafuka kumu aba afulumye bweru kusamba mu magulu buli kaseera agamba mbu omusulo gumuluma omugambe osooka ompeemu wagenda emabega eno nga yeeyira amazzi mu maaso bwagiragira abaana bano aba mu maaso naali mutula agenze nga 14 kati nze wemba n'omuntu nga atandise osumagira ng'avuga nsokuba emmotoka oluyi
Zokube motoka olina ine yekanga. Ojikuba kundabirwa mode pa. Nuga checho. Awe sawa namba okudda mosumagira. Agenda bali kwala. Kiringa ne bange kutwala mu Luwonko n'ogizza. Omuntu asumagira taga akimukanga. Ayagala ye makemirembe. Omuntu asumagira mugeraganya muntu agenda kwegatta. Muntu we mugenyi we yatuuse dda kyamusi bali mu mude kino kibatuka. Okubazza. Baba ko yano kombe sowa. Kyekimu n'otulonga batukaze. Tetumagadda. Ai. Era nze moment ngenda okwebaka. Basaga akulya kintu kyonna. Edda twagenda ku mbaga nengenda tuvubuukirira mu kyawo nengenda n'akawala. Nensumagira omanyi embaga z'omukyawo bakola ebidaane biyita eno ku bitooke bwe biti. Kati ku zino desk ze babuteekawo ze bajja ku masomero nasumagira ku desk naye nga neesigamye ekitooke bwendi. Ebivubuka eby'effujjo byansiba akandooya ku kitooke nga ndi mutu. Ndo kwenyenya nali naswala kawala ke kansumulule. Basibangako kaliri kazinandongo. Naye ndokujja bwendi nga nze nandi musibe. Wafuna chance bakandooya. Kali pe tusobola okugatta akakonda akempale n'omuti. Tusiba kano. Akagenda mu musipi. No sibane ku muti. Ateka ku muti guli. Osituka empale izo gireka. Ositu samanyi mangi. Kainange fujjo naye kala mulungi. Byalinga lya kituli akunyumirwa kuzannya mu buzanyo. Ne mutalawe abantu baddiranga ebikwanso ne basiba ku kanzu y'omuwalimu. Mutalawe? Ayimuka no emisalo. Oba balinga bagalanye. Kati balinga banonye. King Satu sibula abantu. Ajika po. Obudde enjuba ketandise ogwa. Katukweleke. Kubanga tusembere obudde bw'abanyumya. Omanyi nali wano nga mpulira bakulankinga namba 2. Ngamba ndifuna omudde mukikwebuulizeeko bana bali buki. Balimba era nkivumirira. Mwe baana mmwe. Kivumirira. Aji Kazibe Kapa balimbira waffe gyatatulimbira mutugambanga. Kubanga mwe mumulankinga tetumanyi. Omuntu akuze omuzannyirako. Aji ovumirira ekyokulanga mbalimba. Anti Kafa yakiyimbako n'agamba kale mwawo babayaye omuntu akuze omuzannyirako. Naye n'omuntu n'okulimba kikya kintu ekyangu omuntu okukigamba nti nnimba. Si kyangu. Si kyangu. Kibanga lyembaddewo mu nsi muno. Oyise ebisinga ebulimba bagwamu bugwe. Bakubuka luvannyuma. Niwali ogwo omuntu alimba. Nkugambye alimba okuva ewakaawe. Ono omusajja waba talimba oyo. Kojja Kabaya yakulira wa kabinjagala ntuukeyokko. Walina ebintu byanjawulo nnyo kuje twakulira. Kabaya. Gye yakulira walungi. Aji nawe kya Kabaya mukulu. Alimba bulimbi oyo. Ati nze nnimba. Nze sirimba nze njogera bintu bitu. Amina abasirimba. Nze Kabaya zinzo obutagamba nti alimba naye alina emboozi ey'enjawulo. Ana vibe gyalese. Alina emboozi ey'enjawulo. Basimanyi balina gye bala. Simanyi sakugamba edda ne nti Kabaya omulabira ne fa bamanyi edda. Mbolomberwa taata we. Yagamba kulomberwa taata we. Oba yanyumye oba mukolo oba lumbe lumberwa taata we. Kwe bagabanga mbukumen ngotuka ali kwe bagabira emmere ngogamba. Ampo mukyere n'ettooke n'omukazi. N'omukazi mbu yapakinga n'akakazi okubeno. Mbu kakazi kabanga mbugamba mpe ettooke akakyere n'akakazi ebbali. Omusajja oyo. Mbugwe ng'oyingira ensiisira. Kojja Kabaya nange nkyakwetegekera lwe nnaakugwako. Naye ono ndakuwa emboozi onaagiwulira. Emboozi goyita emmere. Igwe. Tomusiŋŋaana ng'ojja kufaafaagana naye. Ojja kubisanga nange mu biseera byange. Omuyina wakusanga mu biseera byange. Emboozi ekwajje. Ne wali esajja bali alaggawo baliiranga sukka nga likuba bbe. Naye sukka yali alimbanga sukka yakubanga bbeesi wa muzeeyi Mukabi. Eyo tulina bakyali baffe bonna abalimba eyo naye maama abantu banyiiga mangu. Tena bakyali bange abalimba naye saala kwogera ku bantu. Mwami Sukka nga omusanga abuuze nga omuga Mwami Sukka ng'obuze nnyo. Ndongo nazireka nadda mu busuubuzi. Samekolo. Kati nyina
nyina adiwe abantu bazokwogera emboozi ngaga nyina adiwe ya nya kati oluvannyuma ng'akyerabiramu bamusibanaga oyinamu 5 nzireka omusajja wa adiwe oyo mugerageranya kono omusajja yagamba mbu yawa Nuupu milioni 600 Stephen Kawesa ate n'amaana agamba nti yavuwala kati olukaaga lunene oluwaayo lumugwe lotasigaza yadde ekikumi yemalako bwemazi ibanaye yawangudde bamulangiridde simufolowinga simabimukwatamu wamukulangirira n'okuwangula byanjawulo bamulangiridde lwekyobumanya ansesa omanyi waliwo mu life eno mulimu ebintu nga bisesa naye nga ate ebyo bimanyi bya ddala kakyomanyi ansesa ali tu comic yagambye mbakomawo kuwa mupimbo ekirooto kye baadde bakibuliza n'ekya bulukuse tugenda osaale magharibi ekituufu salaamu aleikum